Bannayuganda bannange n'abantu mwenna mbalamusizaako nnyo byonna gye musinzidde kubeera nga mugoberera kubeera nga muwuliriza Spike News Uganda nga bulijjo ennaku z'omwezi leero 25 ogw'omwenda 2021 kakati leero era tukomyewo mu sitayiro ate era ey'enjawulomuko ensonga ezibaddewo mu ggwanga twagala tuzitunulemu naye nga tetunagenda mu maaso sirema kwebaza abo bonna oba gwe wenna ajja n'owuliriza ensonga zino n'oliakitinga oba n'okomentinga oba n'osubscribinga oba n'olikinga oba n'osharinga kwegamba mwenna mu biti byammwe eby'enjawulo tubaagaliza byonna byonna bibeere birungi buli byemukola muwulireko abalala nti Spike News Uganda tubeera n'ensonga si wolokoso fe tetwagala wolokoso tubeera ku nsonga kandowooza ennyanjula ewedde kaakati leero waliwo ensonga nga ssatu nenjagala tutunulemu esooka eya pulezidenti wa NUP eyaganiddwa okweyongerayo n'olugendo lwe then eyokubiri ye zino zi kampani ezigenda zigalawo mu Uganda eyokusatu briefly oba katono muko waliwo omusirikale ge twalabye ng'akuza amazaalibwa ge naye twagala tumutulemuko katini era katutandikire sayidi eyo omanyi bagamba ekyanguwira kikwanguyira ekyanguwa naye kikwanguyira era nga boolaba nti ekikajjo balya kibisi oli tayinza kugamba nti kyabadde kyengedde oba kyaa kyobwe kibeera bw'okirya ekito bakirya n'ekikulu bakirya naye tekyengera kyebyo kaakati twabadde tuli awo nga tulabayo omusirikale omu bamuyita mwami Moses Saula Lekirat bwe yabadde akuza amazaalibwa ge ye yagambye tagenda kugula zikeeke oba kugula zisuuti oba kukola ki oba kugenda ku biiki bwebityo ng'abasinga bamutera okukola ne mujjuza social media ebifaananyi nga muli eyo mukuza zi birthday ye alimu ku engeri y'enjawulo oba engeri ya mwoyo gwa ggwanga omanyi munnanga abasirikale abo sometimes ebintu babeera babiraba naye olw'embeera mwe bakolera atya okuvaayo okola ekituufu kyokka nga ekintu kituufu abeera akimanyi kitegeera nti mukuza amazaalibwa ge yagenze n'agula buno obureflector jacket nga ku musaala gw'abasirikale okusingira ddala abapoliisi gwe mumanyi kyokka ono sajenti talina naddala liryawo nti oba kwali wayinza okuba yajja ssente kitegeeza yakutte musaala gwe n'addiza ku bantu okuza amazaalibwa ge yakuze bureflector jacket n'agenda kuba booda n'agenda ng'akola ki abagabira mwakirabyeko wa mu Uganda njagala mbuire nti omusirikale yakola bwekiti wansi awo mu bokisi naye tujja kumwogerako omanye akola ekirungi asiimwa era bw'okola ekibi naawe era nitukutwala mu kategori bwekyo kitegeera oyo musirikale kwegamba ye tiyakutte migo kukuba abantu nti lwaki toyambadde jakiti oba bino nga boolaba bannaffe abali mu gavumenti abakwata abantu mbusoyambadde elementi tokoze eki kyokka nga tebalina tebabawaako yadde naye n'owulira nti minisita omu bwati nga Frank Kajiji yabba ssente za KCC ezakatale babbye ssente za buli kika buli minisita bagenze bagibbamu ssente muntu ogu onowulira mu kwezi
yabeza Global Fund, yaba sente za katufuba tuberculosis, yabeza omusujja, yabeza obutimba muntu ogwo. Naye teriteeka livaayo kugamba nti oba afunaana, oba akola ki, oba akola ki, oba akola ki. Okitegeera. Naye ne tusigala nga tutambulira awo bwe tutyo bwe tutyo. So munnaage, ono omusajja aba yavuddeyo mu mbeera bw'eti. Aba yavuddeyo mu mbeera bw'eti, asaana okubirako mu ngalo. Era munnange, yoga yoga, era amazaalibwa amalungi. Mukama akwongere n'ebirala okolenga bukawe bijja. Kyokka tusooke tukikomyawo. Then ekyokubiri. Omukulembeze wa National Unity Platform, omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu, aka BobiWine, yaganiddwa bwe yatuse ku kisaawe kye bayita Amadi International Airport ekisangibwa mu ggwanga ly'e Qatar. N'agaanibwa okweyongerayo n'olugendo lwe ng'ava mu South Africa. Ebigambo bingi ebizze byogerebwa ku social media. Agamba, simanyi, nza kumateeka amapya, n'ensengejja erimu COVID, nti omuntu aba avudde mu ggwanga eddala eriri at risk, ateekeddwa okulindako ennaku 14 ne ziyitawo, then neyongerayo mu nsi endala, ekyo kiyinza okuba kisoboka. Then abalala, simanyi, bwe yabadde n'omusimbi mungi gwe yakuŋŋanyiza okuva e South Africa, kati we yatuuse Qatar, musajja ne beekengera. Then ekirala, abalala kye nsuubira nti siyinza obutaba kituufu buvaamu kutte n'ebiragalalagala. Kati ensonga ziri nnyingi naye munnange obuzibu tulina kati nga Bannayuganda. Omuntu bw'aba ali mu buzibu buli omu ayogera kikye. Kugamba mu bangi aboogera mwe muyinza okugira aboogera ebituufu. Era mwanja abogera mwinza okujja abogera ebitali kye bituufu. Kati obuzibu ne bubeera erifa abawuliza oba abagoberezi. Ne tutasobola kusalawo kituufu n'ekikiriwa. Kati ffe kye tukola tugenda ku muntu oba ku mukutu oguliko abantu abangi abagoberera ne tugamba ndowooza guno ono y'alina ebituufu. Kitegeera. Ne tutafaayo okunoonyereza ku lwaki. Naye pulezidenti ow'ekibiina omulamba. Eyawangula akalulu ayinza atya oganibwa okutambula ngo kirowoozeeko nga twali wano ne tugamba era America eri ku saidi yaffe era baleese eryato era bagenda kukola ki bintu sole nyingi nnyo zitwabeerangamu ebiwoziwoozi ne balemesa omusajja okweyongerayo watuula n'okyebuuzaako watudde n'okirowoozaamu. No, we have red flag. Nga gye bakoze eki gye bamutaddeko. Red flag esobola okuteekebwa ku linnya ly'omuntu yenna ng'ali mu prosesi y'okutambula. Segera, red flag etegeeza nti omuntu ono yandibaako obuzibu obw'ebika eby'enjawulo. Kati nga bwe waliwo ebya corona, omuntu ono ayinza okuba nga ayinza okwexcitinga. Oba ku inciting a violence jagenda omuntu ono ayinza okuba alina obuzibu bw'obulamu. Omuntu ono ayinza okuba nga jagenda ayinza okuleetayo obuzibu obw'engeri nyingi. Red flag gyebatadde ku mukulembeze. Kati tuli awo buli omu ayogera bibye, buli omu ayogera bibye naye nga buli omu bw'ayogera ebibye tusabe tumule okumusabira kuba Munnayuganda ng'abalala. Ate yavaayo n'ayogera ku nsonga eziruma kye bannansi n'atandika ekintu lwakuba kye yatandika kinene. Kyali kyetaaga Bannayuganda ffenna okyekwatiramu. Tekisaana kubeerako muntu omu awo kigenda kugusibwa. Mukitegedde. Ensonga yeeyo bw'etyo nayo katusooke tugiteeka awo. Then ensonga endala yeya zino zi companies ezigenda nga zikola ki zigalawo. Uganda ng'ensi efesinze obuzibu bungi bungi muko abakozi ogenda nga abantu
companies ezibadiziwa munansi omulimu era nga zigalawo manyi government ye nyini ye yasoka ya M7 negenda nga galawo zi company ngabo ya kolachi nedira Nyanza textile nejijamu ekyuma nekitunda nedira company general government ya galawo. Then of recent holiday, the company zimu zigenda zigalawo zoka. Afrisero Uganda yoyagaddewo. Teberezamu ebadde ina abakozi bameka. Era abakozi bano kati bagenda akola ki? Government, where are you? Eyemu. Eyokubiri, tulawulira company. Tusky supermarket naye neggalawo okitegeera netuwulira nakumat nae nekola ki nesulawo tawero netuwulira Shoprite nae nesulawo ki kugamba ekiri emabega wa kampuni zino okugenda nga ziggalawo gwe nange tetukimanyi lwakuba tudda ku social media netukyakyaliza eye bagaddeyo gavumenti ejago okuggalwawo kwa kampuni ezo bwe muntu wa wansi bwe agenda okusafalinga otya nti bwe ziba zibadde ziwa omusolo kati omusolo ogwo gugenda kubalibwa era guddizibwe ku gwe asitegeera kati oguddizibwa ku gwe muganda wange era guba guzitowa oba si ekyo kampuni zino okuggalawo kwazo kwongera ebbula ly'emirimu mu ggwanga. When you go to college, just rough estimate. I want to run one, but I can't afford to buy one. Cutting over with a shop righty, someone to sky, knock mate, cut of late, now do I want to go to Mala, or in DJ. Cutting over to one, Mirimwagen, ensi yaffe ebyokuddanga ono tikyakyaliza mugundi yagaddeyo gavumenti egendago tebakulyako esente zo tekisuula gavumenti kubanga yo erina ebintu byerinamu esente bingi ate nga kwekuli n'abazigiwa esente kitegeera so munange byebyo Spike News Uganda webala okugoberera munange nsinga nnyo okwebaza abakomentinga abawabula tuchajja n'ebirala naye nga bwe tuggalawo waliwo omwami ono gwe mbadde nyaga atwogereko naye era ndowooza tugenda mwogerako mu kitundu ekiddako pulezidenti wa Guinea omupya naye n'ensonga zetaaga twogeremuko mukiwulidde mubeere bulungi mwebale nnyo.